Jo tweyongeddeyo mu maaso bwetu tinkujukiza gwe yakatwegatta konti nno tuli mu kifo ekitibwa Munyonyo nga kati yasuumusiddwa okubeera Maina Basilica tufunye okwawulwa wakati wa Ekklesia oba Chachi ne Basilica. Basilica tulina satu e Uganda omukulu yatutegeezeza dda gwe yakatwegattako katweyongereyo tumanye n'ebirala ebifa mu kifo kino ekyakituusizaawo gw'abadde amanyi Namugongo yekka oba amanyi eri mu mamuka ga Uganda kati newaana ateera weewuunye mwattu mu masekkati oba Central we tuli olwaleero tuli wano e Munyonyo katweyongereyo bwe tuti. Ssebo, ekifo kisuumuziddwa okutuuka ku mutendera guno omuntu okukituukamu akituuka mu atya ayitawa? Bw'oba ovudde saidi z'entebe oba ng'ojjidde ku ntebe express ojja n'otuuka e Munyonyo ku round about n'oweta waliwo oluguudo luba lulina ddala erinnya mu bwerufu bwalyo ye Papa Francis n'okwata oluguudo olwo olukutuusa butereevu wano. Naye bwe tuba n'emikolo oyinza okwetola round about eyo ye Munyonyo n'obanga ddayo entebe wammanga mangawo nga tonatuuka ku gye tuyita Kagwa Bridge, waliwo oluguudo oluvaako lugguka wano mu kisaawe, olwo nalwo tutera odukozesa naddala bwe tuba tusuubira abantu bangi kuba parking yaffe eri wammanga awo nga ku kitoogo. Naye nga bw'oba ova Kampala oyinza okukwata ku lw'eggaba n'okwata wava muno road ekutuuse wa Sudiru round about gye njogerako eryawe wa Sudiru. Oba oyinza okuyita ebusaabala n'okwata Entebbe road nodda, oba oyinza okuyita ku lugenda mulungu tujja kuba twogerayo Salama road olunaolukutuusa ku round about eyo gye njogerako onoogoberera endagiriro eri gye nasoose okkuwa otuuka bulungi ku Kereziya yaffe. Kereziya yaffe nyangu okulaba ng'oli wala kuba y'emu ku ndooza oba ey'okubiri oba esooka mu Afirika wano erina omusaalaba ogusinga obunene oba obuwanvu mu bbanga. Kati yonna gy'obeera ogulengera bulungi ate ne gukuyamba okulagirira waawe oyinza okusanga Kereziya eno eyaffe ya Maina Basilica. Ne kati twandyagadde okumanya nga bobikoonyeko byonna ebiri wano, kati tutandikira wa? Tujja genda tulabe omuwafu ogwaliwo mu biseera bya Mwanga, tuvaawo tugende ku webattira Dennis Ssebuggwawo n'oluvannyuma mbatwale mulabe omuti gwe tubadde tukozesanga Kereziya nga tetunazimba Kereziya ya feno amatiri bona. Ate tusembyeyo n'emiti egize gisimbibwa abagenyi baffe ab'enjawulo mu biti byabwe. Kadde wange ekirala kyenandagadde okumanya, buli muti gwe tulaba kuno kuliko omusaalaba gutegeeza ki? Emisaalaba egyo tugikozesa bwe tuba tusoma lye tuyite kkubo ly'omusaalaba nga tujjukira olugendo Yezu lwe yakola nga bamaze omusalira omusango ogw'okufa ataafiire ku musaalaba. Kati musala yaffe olwokutaano mu Kereziya Katolika tusoma gye tuyite kkubo ly'omusaalaba nga buli w'olaba omusaalaba tulina essaala ez'enjawulo ze tusomerawo. Yesebo, tulaba abantu abajja ne batuula mu kifo nga kino bakozi baamu oba abaana bo babaze kwegayirira? Abantu bajja okwegayirira, oli naafuna akasiikiriza akalungi akakusifu n'asoma essaala ze ne yeebuulirira mu ngeri eyo. Olabanga essaala omuntu z'abadde awaayo zituukira ddala bulungi gy'aba zisindika. Kati omuntu yandagadde okumanya wano we tuli wewa? Tuli ku muti ogw'omuwafu, empafu Abaganda tuzimanyi bulungi nga omuti guno gwaliwo mu biseera bya Mwanga mu Meeyi 1886 era nga Mwanga kino guno omuti gwali gusangibwa mu lubiri mwe yayima okugamba abasomi okuva ku ddiini oba sekyajja batta abasomi ne basalawo okuttibwa. Kati wano tumaze okutegeera omuyafa by'omuti, kati tuba tuddako luddawa? Tugenda ku ntaana y'omujulizi ku sipooti wenyini we yagwa nga bamaze okumusalira ogw'okufa
oba okumutta era omulabi waffe oba abaagala okumanya ebyafaayo tuli mwaka kyolwo tuli mu 1886 mu mwezi gwa May. Yesebo era yakatwegattako ebisaanyizo kati ebituweseza ekifo kino okubeera minor basilica tuddira mu katono nnyo ku bisaanyizo ebisaanyizo kwegamba kereziya bwemala okuzimbibwa mwe ab'omu kitundu wano ntegeeza ne archdiocese eraba obwetaavu olw'ekitiibwa kyayo n'ebijjukizo by'erina archdiocese bishop oba archbishop awandiika ebbaluwa esaba olukusa kereziya eno ewaŋŋamizibweko waggulu ebbaluwa eno eyita mu mitendera ng'omutendera ogusooka gwe gwa lukiiko lwa babishopu bonna aba Uganda aba Uganda Episcopal Conference bwe bakkaanya ne bamukooneramu nga enjogera ennaku zino bw'eri ebbaluwa n'eryoka egenda ewa paapa ne bakuweereza foomu gyojjuza eyogera ku kereziya n'ebigikwatako babasomi bali bameka abantu bajjumbira ekyo bwe kiggwa ne batunuulira application yo bwe balaba nga kisaanidde paapa n'akkiriza era n'akuwandiikira ebbaluwa nti okuva n'olwaleero olunaku gundi ne gundi kati ngene yaffe okuva 29 July omwaka 2019 kereziya eweredwa ekitiibwa kya minor basilica kakatuddeko ludda wasebo tugenda ku ntaana iyo mujulizi andere yakagwa kati wetudda wewa tugenda mu muti ogw'omuyembe tubadde tusomeramu nga tetunazimba kereziya kereziya nezimbiddwa mwaka kiimu obufunze tugirabanga amatiribona meereere era wano ekika ky'omuti ogw'omuyembe gwe atulaba wano nga entambula bwe zeetambula okusaba okungi n'ebyafaayo by'abanafu abajuliza aba wano kyafuze kyankizo nnyo okulabika nti nono ebeera minor basilica kyekyenjawulo kati kyenjagala twawule nti gwe yona gy'oli oba oli mityana oba lugazi oba oli kitovu oba oli lakaayi oba oli mbalala yona solo ti ggulu kiti gumulira yona gy'oli nti akenkizo oba ekyenkizo ekiri wano ekyasomusizzaako ate eno ku Namugongo era ndoza ekintu mukiraba oli yali sister mukyala ow'engulu beni Namugongo abajulizi abawerako naye ateera wano ekyenkizo nekibeera nti nno ababiri oba abasatu oba omu owa wano kyekimu ku ekyo ekyayisizaawo nsaba y'okubeera nti nno efuuka minor basilica guno gwe muti ogw'omuyembe ogwa bannaffe abeeno gwe baasooka okusabiramu nga bateekateeka embeera yonna ey'okuzimba ekereziya eno eya wano Munyonyo. Olunaku lwali lutya nga 29 ogw'omusanvu. Olunaku lwali lwa kitiibwa nnyo nti omukolo gwakulemberwa Kalidinaali Robert Sala. Osala tabeera mukyala? Robert Sala erinnya ery'ekizungu ye Robert Sala lya Kiganda oba lya Kiddugavu. Robert Sala kardinali wa maanyi nnyo mu kereziya katolika kuba yakulira ebyentendereza mu nsi yonna twalina omukisa najja n'asoma ekiwandiiko ekiva ewa paapa ekitukkiriza kereziya yaffe okufuuka basilika olunaku lwali lunyuvu ddala yatuwa obudde bungi era yasiibira ddala wano naffe n'omukolo gwagendera ddala bulungi n'ab'ebitiibwa bangi abaaguliko wano we tuli era nga tuli mu kifo kino wennyini ddala wano gino emiti gyo kalombolombo ki nga bwe nagambye tukuza nnyo ebyobutonde bw'ensi buli mukolo tweyambisa omukisa ogwo ne tubaako omuti gwe tusimba ogw'ekijjukizo kati guno omuti gw'olaba wano gwasimbibwa bishops abawerako baki bishops actually abawerako ku lulu lwe bajja mu 2018 okutegeka luno lukiiko olwakaggwa olwa sekamu olusekamu lwe lukiiko olugatta
ba bishops ba Africa ne Madagascar era batula wano abasinga kubabasulanga munyonyo bajjanga wano buli lwaggulo ne basoma misa ninga tebatula wano batula munyonyo ate ono yani ono ono ikadino wafe Emmanuel Wamala yagusimba nga 5/2/19 yoli watu kyalira we tumusabira okusimba omuti ogwe kijukizo era wanaita emyaka nga 10 kulaba nga tikino kifo kifana na bulala nnyo olw'emiti emingi egisimbiddwa